Kugenda kuwela mwaka mulamba bochanga ndagaano wakati wa DP ne President Museveni yakolebwa oluvannyuma lw'okukkiriziganya ku nsonga ez'enjawulo era ne bakkanya bakolere wamu okutambuza ebyobufuzi by'eggwanga. Mu ndagaano eno ssenkaggale wa DP Nobert Mao yaweebwa obuvunaanyizibwa bw'okubeera Minisita wa Ssemateeka Ageesigika Gambuuze ne ssaabawandiisi wa DP Gerald Siranda NRM ne muwandako eddusu ku kifo ky'omubaka akiikirira Uganda mu Paalamenti y'obuvannyuma bwa Afrika. Nga guwera omwaka mulamba kasookedde nga bano bassa omukono ku ndagaano era yava mu Bwasseruganda, DP eteekateeka ebikujjuko mwegenda okutalagira eggwanga nga bakutandikira ggulu. Era okusinziira ku Fred Mukasambidde amyuka pulezidenti wa DP, ebikujjuko bino bigendereddwa mu kuteekateeka ggwanga eri enkyukakyuka. Oludda oluvuganya lwakamaliriza kati okuleeta ebirowoozo. Ffenna ffenna twali munyonyo kati twaleese ebirowoozo ku ngeri gye twagala ebintu bitandika okukyusibwa. N'olwekyo mu mwaka tulowooza ebituukiddwako bingi. Kyemuva mulaba nti omulundi ogusookedde ddala ng'omwaka mulamba nga yaakalondebwa nga minisita w'eggwanga ow'ensonga z'okukyusa mu ssemateeka lwagenda okusooka okuddako eka era tutegese omukolo munene baguyita homecoming. Tugenda kubeera mu kisaawe kya Kaunda Grounds. Ekyo ekisaawe tugenda kukijjuza abantu 5,000. Mbidde agamba nti bakozesa ebikujjuko bino basomese bannayuganda ku ssemateeka n'obuvunaanyizibwa bwabwe mu kutebenkeza eggwanga mu nsonga z'ebyobufuzi. Omanyi mu Uganda tulina kye tuyita law relative political maturity of the masses, nti okumanyisibwa mu ngeri y'ebyobufuzi kukyali kutono. Era ne mu DP kubanga tuli mu Uganda kukyali kutono, era tugenda maaso n'okugenda nga tusomesa kuba bino ebintu ebikolebwa tebikolebwangako mu Uganda. Ba president bya DP abasinga bajja bakola ensonga ezifaanana bwezi. Naye temwali mwalina ndagaano. Dr. Semugerere yali minister naye teyalina ndagaano. Dr. Sebana Kizito yali minister naye teyalina ndagaano. Ben Kiwanuka yali chief justice naye teyalina ndagaano. Honorable Mao yeye kasoso okukola ndagaano mu nteekateeka y'ebyobufuzi ebya DP ne government ebeera eriko. N'olwekyo CBP naye byetaaga okusomesa. Mbida sikede wana DP ababawukanako ndi basuwa bingi era basabye okudda balwanirire obwenkanya mu ggwanga. Naye tuli mu kuteesa ne government ku nsonga ez'enjawulo ezaateekebwa mu ndagaano. Ensonga ezo nga mwe muli okulaba nga tuteekateeka amateeka amapya agatwala eggwanga. Eggwanga lino libeeremu n'eddembe ly'obuntu nga libeera liteekebwamu ekitiibwa. Eggwanga lino nga amateeka g'ebyokulonda gasobozesa omuntu omulala yenna atali pulezidenti aliko okujja n'osinga kasita abantu babeera nga bakuwagidde. Oyo ne banne be baava ku nnono y'ekibiina ate nno batono nnyo baalubatu oba batera okufuna obudde ne batunulako emabega ne balaba nga teriiyo yadde n'omu abagoberera. Be baava ku mulamwa bwe baagenda ku ebyo ebitaabatumwa bannakibiina. Munnamateeka wa DP Elias Luyimba Zinalukoola agamba nti Mao ne banne bwe bakola endagaano ne President Museveni be baganyuddwa ng'abantu wabula ng'ekibiina tebalina kibafunyeemu. Mukulu Nobert Mao tumwagaliza ebijaguzo ebirungi olw'okufuna essavu lyalyako nga kaakano yasobola okuba ng'asobola okuleeta emigaati mingi ewakaawe, obunzaali, ebitafutafu, sukaali abantu bene balya ne babwegera. Naye tetusobola kugamba nti waliwo ekyokwenyumiriza nga Democratic Party obanga eggwanga lino Uganda. Tetulina kye tusuubira kuva mu ebyo bye yakola bintu bye ye ne banna abatonotono awo ab'olubatu abamulya mu ngalo basigale nga balowooza bwe batyo balina ebbeetu. Nalukoola agamba nti teekateeka zonna Mao ne banne ze bakola bazikola ku lwabwe ng'abantu era bannakibiina tebazirina mu mukono. Ffe ensonga yaffe teri oba ndagaano eweebwa ekitiibwa oba nedda. Ensonga yaffe eri nti nga Democratic Party tetukutumangako kutukolera ndagaano ku lwaffe. Ani atakimanyi nti yenze munnamateeka ow'okuntikko owa Democratic Party. Mba ntya nga simanyi biki ebyo ebiri mu ndagaano. Ani ayinza n'okirowoozaako nti ssaabawolereza w'ekibiina ky'ebyobufuzi kyandibadde nga kiri mu buyinza kiba kubanga kye kyatwala obululu obungi. Aba atya nga tamanyi biri mu ndagaano n'otuuka n'ogamba abantu nti endagaano w'eri entuufu eyogerwako eyakolebwanga era yali ntuufu esaanidde
okusa mu nkola. Kati egwanga kiririnza okulaba obanga Norbert Mao ne banne banasobola okutuukiriza ebisuubizo byabwe ebyokuleetawo enkyukakyuka. Wabula gye buvuddeko, Pulezidenti Museveni yategeeza nti mukolagana ye ne Mao temwali mu kyakukyusa bukulembeze wadde okuteekateeka enkyukakyuka nga Norbert Mao ne banne bwe bazze basuubiza. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.